Mm.
bakola bulijjo kati nno bwakola ekintu eno enkya nadda eno n'akikuba n'akola eno ebyakatemba tumutunulidde naye njagala kusaba bakadde baffe bannaddiini kyebbanga lyonna mubadde mubuulira ku Bisiyaga kati nga bwe tukimaliriza tubasaba mukwateko ne ku buli bwenguzi abantu nga ebituuti mu kkanisa kino nga bwe tukikozeeko tugenda ate ebituuti mu kkanisa biddeeyo bifuuke ebyokuvumirira emize emirala ginamutte kisanyawo Uganda abantu nga mbaka munnokokisodoyo abawolereza ensonga eno talina musango bwe infact odoyo yakoze bulungi nnyo process eno kiraga infact ke kabonero akalaga tuteesereza mu mirembe n'abadde awakanya awereddwa omukisokolaki omanyi mu nteekateeka y'amateeka abantu olusi tebamanyi omugaso gwa dissenting voice oba omugaso gwa minority minority taba kuriminol bwatyo bw'abadde alowooza kakati kituwa omukisa okulaga nti awo abangi be babadde abatuufu so nze saagala nnyo biteeso biri wanusaize nfakitiba bodoyi banne bamukoze bubi abalala bonna baali buddeyo ne bakiwoleza ne baweramu nga 30 bamanyi bawera Oh, my. Did you have to get that out?